kati tuli Kabaka Muteesa nape wane ebyapa bya Buganda ebikulu ennyo bisembokera ku Kabaka Muteesa asooka. Kabaka Muteesa asooka yali mutabani wa Ssekabaka Ssuuna. Owokubiri ku baana ekyenda mu mwenda abaali abavubuka abakulu betwayogerako abaana abasatu abasigalawo. Ssuuna yazaala abaana tebamalika era teri abamanyi muwendo mutuufu. Kubanga bano betugamba ekyenda mu mwenda baali balenzi abakulu bokka agavubuka gebasobola oyimiza ne gagamba dinosobola okuvubuka Kabaka lino lisobola beddangira eddungi. Naye teri amanyi muwendo gwabwe mutuufu kubanga waaliwo abato abali mu myaka abayingira ekyekivubuka nga bangi obuto nga bungi abaana ab'obuwala nga bayitirivu kubanga Kabaka ono yalina abakyala oba abazaana abakyala. Owulira ebintu ebyo njagala tubyawule. Abakyala omuntu ayinza okubuuza tayitwa abawe enjawulo wakati w'omuzaana n'omukyala. Emitwalo 218 kakati abantu emitwalo 218 balina okuba nga bazaala abaana abawerako. Munnange Kabaka Muteesa yazaalibwa ebyafaayo bino ebyolungu be bitonotono biraga nti yazaalibwa omukyala Muganzirwazza muwala wa Galabuzi ava mu ssiga lya Kikomeko era obomawokota. Naye ebyafaayo ebituufu yazaalibwa omukyala gw'olyokka ye mukyala yazaala Kabaka Muteesa asooka. Naye ebyafaayo bino ebyawano mbasindike busindise mu bitabo bwe baba biyige babinoonyereze basindika ne batagamba nti boogera Obuganda baagala kulwanyisa kulimba na kugulaza abantu. Mujja genda mu kitabo. Ekitabo kino kyawandikibwa abasajja bawalabu naye nga kiri mu Luzungu. Ebyafaayo bya Said Sultan 1844 paka 1955 wakati awo mujja kufuna bwino. Kabaka ono yali musajja muganzi nnyo byafaayo bya Buganda. Ye yakuba musajja munne embaga. Kyali kikirizibwa. Ye yasooka okuba musajja munne embaga mu byafaayo. Kabaka Muteesa asooka yakuba musajja munne embaga. Era embaga eno mu byafaayo bya Buganda tebangawo era tetumanyi nti eriddawo. Mutenda Zaalema nti simanyi aliko sente nyingi. Naye embaga ekyasinza okuba ey'amaanyi n'okwogerwako yali ya Kabaka Muteesa ng'agikuba musajja munne. Ani oyo gwe yakuba? Embaga eno yajjawo nga Kabaka yakamala emyaka 3 kuba yatandika okutuula ku Namulondo oba okugirinnyako mu 1956 n'atuula ku ntebe beppi. Olwo Ssuuna amaze okukola ki? Okukita. Kuba Ssuuna akikwata mu 32 18 tuli mu myaka jadda. Abawalabu bajja Ssuuna yalika 1944 okutuuka wano okutuuka mu Lubiri okusanga Ssuuna. Embaga yali wakati wa Kabaka Muteesa n'omusajja baamuyitanga Majanja nga kiki ekikubya embaga omusajja munne. Abantu abamu oba owulira n'abogezi b'oku mikolo nga bagamba ekyabadde wali twakomakire bakombaga y'amajanja nga bo balowooza amajanja yali awasa mukazi munne. Nedda embaga y'amajanja yali musajja nga mukopi nga bona abeera awukakosinga oli mukopi. Kakati Ssaabasajja lumu aba atambula tambula oyambuka Namirembe akati ne kagenda kakolobola Kabaka Muteesa asooka mutabani wa Ssuuna owokubiri bwe kamukolobola omusaayi ne gugenda nga gutonnya. Omusaayi bwe kugenda nga gutonnya ogwa Ssaabasajja empologoma akaseera ako Muteesa Majanja n'akwata akati okwali kugenza omusaayi n'agunuuna. Kabaka n'amutunuulira n'agamba bwe onuuna omusaayi. Kabaka olwaddayo ewa maama we Muganzirwazza n'amugamba nti maama omanyi Majanja kyakoze nti akati kansaze nonzija omusaayi naye anywedde omusaayi gwange. Ko Majanja n'amasole n'amugamba oyo Muganzirwazza bw'aba akombye ku musaayi gwo kunga Abaganda bonna baleete ebintu ogwo mukago bwabanyede ku musaayi gwo n'agukombako ogwo mukago oyo mbaga kati olumumaze okutta omukago kowoola abantu bonna mu Buganda baleete ebirabo olaga ensi nti okoze omukago eba embaga ya kitiibwa. Era abantu bakuŋŋaanya ebintu mu Bwakabaka bwa Buganda okuva mu masaza 20 ebiyitirivu. Omukolo guno gwasombola n'abawalabu nga baleeta ebintu mu Lubiri, baleeta embuga ne baleeta ente ne baleeta embuzi ne baleeta embugo ne baleeta emitwalo gy'enswa ne baleeta emitwalo gy'obutiko ne baleeta amasanga ne bajjanga bawera mu maaso ga Kabaka nga basiimye nga bagamba nti baleeta abasajja okukuba omukopi embaga.
embaga ey'omukago teyali mbaga mbuno yamuvulunga Ssaabasajja Muteesa yakola embaga ey'ebyafaayo teri mbaga abantu bayo yali ya mukago katujje Oshayina byokola obonyuse tokola nsobi kubasuwa nyomirwa Kakos the microphone soldier n'omukengufu Kajabuzi